Weesibe bbiri. Tutambula buno. Butere, okyali program weesibe bbiri tukyagenda ddala maaso ku nsonga ez'enjawulo ezigenda maaso mu ggwanga lyattu Uganda. Tebinabaawo nnyo bingi mu mwaka 2019 naye waliwo bye tusobola okubamuko toki bye tulaba bye biyinza okushapinga omwaka guno. Tuli ku speech ya president omukulembeze w'eggwanga Yoweri Kaguta Museveni ejjo ya addresses eggwanga ku nsonga 9 yezaasuubira okulaba ng'omwaka guno zagenda okussaako essira. Twagala noffe tusse amakanda ku nkulaakulana y'abavubuka ssaako n'abakyala wetwagala. So tetugenda kudda nnyo mu politics wa NRM-DP olunaku olusooka lulina okudetermininga where we are heading oba wa gye tulaga. So twagala tukuwe ensonga ya nkulaakulana. So ojja kuba simba gikuteeddeko mu maaso eddakiika ajja kuba eddakiika 10 mujja kuba mukuba ku masimu naye kasooke maliza abalina mu studio tumalize ddala okuteeka ettoffaali ku nsonga eno. President yayogeddeko ya enkulaakulana y'abakyala ssaako n'abavubuka. Dr. tugende mukumulako badde okyabuulira abantu nti ebyobufuzi by'e Uganda bye bisinze okutatanya basically project president zaleetawo nti oli ave n'agamba ayo tebijja kukola ebyo tebikola at the end of it nekirabika nga biringa ebitakola. Ya nze onosonyiwa abatulaba banansonyiwa nti olumu mpulira obusungu. Omuntu olwokuba mukulembeze ali mu kibiina ky'ebyobufuzi talina wadde level of qualification n'akuba ku radio oba ku TV nti akola analysis ya budget. Nchamanyi na definition ya budget. Mwalimu okuba munnabyabufuzi. Nga ffe twandize ne tunyonyola n'okola analysis ya budget n'ogamba ya Kenya eriweti ya Tanzania eriweti n'okola comparison then noli okuvuma eno naye noli nateka budget eno mbi nyonyonyonyo naye tamaze kola benchmark nga takwa na nsonga lwaki kola batamali nagamba wabula gamba budget mbi aho binyiza kyakubiri nti ebyobufuzi lwaki ngamba nti bisse nti oli ajja nayogera takoze research naye najja naleta bannamawulire nayogera nawa public ekintu ebyo bitunyiza. That's why ife nga profession obeerawo n'ogamba nti really bongezeeko ku level of qualification y'abantu abagenda okwesimbawo ku levels ez'enjawulo tudigame nti ba MP bonna bagende bafune at least degree babenga balina degree bana ba artist babe ne diploma nga ebintu mwanyi intellectuals atyanyo okwogera ekintu ekijjo mu kuba naye bannabyabufuzi akubawo ekintu ndiyo noona munne nga takoze na research. So doctor najja natta program ng'eyo president zakoze nga tamanyira lwaki impact gye kigenda kukola. So nze mbakubiriza abali eyo toteeka nkulaakulana mu byabufuzi ebyobufuzi mbirinde ensi endala towulira bululu nga bugenda mu maaso mulinde ebyobufuzi tugende mu 21 mulondo omukulembeze gwe mulaba mukoze eki. So omwaka guno Dr. Ekyogenda kinogera otya eddagala mu department y'ebyobufuzi obutakuyingirira okulaba nga serving abantu without being interfered with politics. Mu department yange nsinga kwagala era badde owulira aba NRM ekibiina kya president nze ne bagamba banaye nze nsavinga president na gwanga oyo awa opposition ne mama nakyobe naye si ekyo ffe tunoonya abantu abeeteeseteese abali mu mulimu gwe gumu kuba mukulembeze kye yatugamba abakyala n'abavubuka nga balina kye bakola nga bali organized balina kye batandisewo tubongeremu bagende mu maaso abo tusuubira nti tujja kutambula kubanga essaawa zino president akoze enguudo ziraba ova wano paka koboko nga tosaze mu sipiidi amasannyalaze ogalaba transformer tetukyazirina era kwayaga nti amasannyalaze munega bbeeyi yazzemu n'akyogera. Yes anti waliwo endagaano ezayingirwamu ezakolwamu ensobi abantu abali mu negotiations ezo naye era kimanyi ali mu kulwana amasannyalaze ayagala gakomyawo paka ku lusunga 6 oba 7 lwa nsonga nga wa campaigningira industrialization amasannyalaze galina okuba wansi enguudo zirina okuba ennungi nange eno bwe mba ngamba abantu bakole cottage industries saagala omuvubuka akoleka cottage industry ate nga billion egenda ku masannyalaze. So singa amasannyalaze ganayongera nkukakasa Uganda ejja kutambula era programu zonna zolaba zitutwala mu maaso zino eng'ennyongereza zigenda kukyusa eggwanga singa ebintu president twali twabitandika myaka 10 emabega mbakakasa mujja kulaba wenjawulo kubanga ebyaffe si byabufuzi wabula bintu bw'osomesa abaana omutwalo gumu mu myezi 6 na bonna ne bagenda nga buli mwayingiza emitwalo 5 ziba sente mmeka mu economy ate tulina programs ngambye abaana baffe olaba kati bagenda n'ebweru okukuba ebyeyo kwezi zonna zina labor export ezo zonna sente ziba zidda mu ggwanga era bimu ku byayogeddeko ejjo laka sente ziva mu abo abakolera eziva ebweru kubanga ensi twala abaana professionally
obaba mulimu programs ezimu abana babeera wano mu Uganda nga ba auditor n'okolera wano sente bazoyalinga ku account yo ezo na programs tukwezaako gye tutambula mu nsi ez'enjawulo okukola networks twabenga abavubuka baffe bafuna emirimu era nze ejja kwogera mu maaso nga ngamba abantu nti tulwane nnyo tununule Uganda okuva ku supermarket model nga mzee babagamba supermarket etya nti buli kasasiro enago ave China ave India ja ne katungulu chumu sebo container zijje na kasero na ave China ne bamutunda wano ne itaka lya mweterivu omanyikiro ya katungulu chumu sente zegula it is a lot mutwale Dr. Yakutwale waliwo omulabi mu biru like Jeffrey Ngasina gena amusumada gamanti njaga tukiriziganye nti ezo sente omwami ezayogerako abavubuka tezisobola kubagaggawaza government eyingize abavubuka mu busawo obusomesa n'ebitongole ebirala kubanga abakozi abaliyo tebamala amakolero gayingize bannayuganda instead of investors coming with their work from outside was ekibadde okyogedde ku mwambiru anti kakati mwamubiru yebale nnyo okuba nti atulaba mwamubiru ogenda mu busawo ne mbusomesa is a passion nze sikumala gatwala nze amwe lecturer senior lecturer at masters level naye nyumira okulu lecturing nesi wali sente zikola ki tojja gamba abavuka nti namugenda musoma obusawo mugende musoma amaje it's a calling inoganze ngenda kwata mundu nze ngenda kusoma busawo nze nakola PCB mathematics ku level nga nakukolera pharmacy sio ba medical doctor bwe byagana ne bampa course endala yali entomology ne mbita kubanga ngasobola kikola nali njagala biri ningamba usifuna kati eba passion government ejja kuforcinga muvubuka kugenda mu mulimu kino kyagamba sente zijja bayamba bano abeetesetese mu biru sente zino president aziwa abantu abakola nga bolaba abensambya n'abawe ebyuma n'abawane sente abo beetesese balina kye bakola ezijogana nange zemmanyi zezino ne bakola proposal ne bagenda mu gender n'agamba nti ntadde proposal naye nga talina kyabadde akola ekyo kikyamu so bawule program za president ne kuziri eza ministry ya gender yalabika zatunulako nezino tusanga abantu bano bawesa bano bakolanga tu baina group bali mulimu gumu n'abawe ebyuma n'abayambako ne capital nti bwana bwe ebyuma nga ki processinga enzije 200 olunaku nofuna order eyenzije 5 ate bono batolina bwoyola mu banka yammwe kitegeeza kintu tojja ku supplying oli so genda we wali sente za geto tuzitwala mu mwaka guli ogwedde omwaka guno kigenda kubeera kiti akwanya nnyo prospects kazenja gatwogere mwaka guno geto program egendera ddala maaso era ojja kulaba enakawesa na pilot project yaffe coordinator yaffe mukyala babiri kansala babiri nga tulonkinga olaba abaana bwe twatandika nabo mu January ne babeera rehabilitated already baina projects ezenjawulo buli group ya leta kyeyagala okukola ninga tuwabajjeri nga bakubwanga gaba mwana nze nsobola okusanyalaza ne kati be bantu ate abali mu kukola kubanga twabajjayo president nakiriza twatwala ebutayika for rehabilitation okumala sometime ne tujja ne tubayigiza skills ezenjawulo kati batanse projects ezenjawulo era kigenda kutambula mu division zonna okulaba ne mu bitundu by'eggwanga lwaki nti eggwanga lyaffe libadde lifudde abaana banyinaffe baganda baffe bali ku njaga bali ku buveera era omwenge ogwo gw'obuveera gwetaaga kuwerebwa kubanga oli afuna nusu 5 n'ateeka akaveera tekamuva ku ki musaawa ez'okukola n'olwekyo nze ngamba nnyo abateeka programu ezo ngeza geto ne bateekamu ebyobufuzi nabagamba nti onoobeera wano mpuliriza eyo ng'olowooza nti gw'oli mugagga toli mu geto naye ekintu kimu omwana wo bw'anaagenda n'akwanibwa owa geto ojja fuuka jjajja wa geto nga totegedde kankumuzemu Dr. Katuna kanzijewo omusumba president yayogedde ku nsonga y'abavubuka enkulaakulana y'abavubuka ssaako n'abakyala njagala olabe otukubye ettooki mwaka guno gwe kyolaba ekyandigwanidde president wansimbye amakanda baminisita be ssaako n'abagwanidde okulaba nga abavubuka n'abakyala eggwanga ligenda mu maaso n'akalala kenjwa okugamba katonda keyogerera ku nsonga z'abavubuka I salute the many that flock to the worship centers to pray to God and to listen to the scriptures. I only caution them on illusions of miracle wealth. Okay. Kyadagezako ganti ababenyigire nnyo genda masinzo baleme kusuubira nti bagenda amakanisa oba amasinzo gagenda bakolera ebyamagero
akati president yakoze statement president yayogedde yakoze political statement ennungi ennyo naye bw'ogenda okugyetegereza ekigibakinga kirala era tekimusobozesa kutuukiriza kyayagala kukola oba kyayogerako bw'otunuulira budgets zaffe engeri gye bazikola nga nalabyeko ne ku y'omwaka ogujja 2019 omwaka guno 2019 gye bagenda okukola ng'olaba agriculture bagiwadde obuwumbi 919 lakini ekyali mu kuzimbibwa agriculture obuwumbi 919 ate bw'ogenda ku science and technology bagikendeezezza ne bagijja ku biliyoni 184 ne bagiza ku biliyoni 118.9 akati olaba nti science and technology yekuze eggwanga agriculture yekuze eggwanga Uganda eri agro kwegamba abantu abasinga obungi agriculture sector yebakozesa waliwo the grassroot agriculture sector nti onaalima onaalunda onaakola ki ate ne wabeerawo n'abali mu related industries processing industries kati ng'abakuba obuwunga abaprocessinga mukene abakola ebinnyanja n'ebirala byonna akati olaba nti abantu abo bonna bwe kiba nti sector esinga okuba ey'omugaso teweebwa ssente zigimala okulaba nti ekulaakulana then kitegeeza kati presidential initiative ntono ne mu America bazirina naye eyo tesobola gaggawaza bannayuganda okugyako okugamba nti emwa hope okuba nti alinako kyayogera nti nina kyenkola naye ffe kyetwetaaga nganze bwe mba ntunuulira economy abantu okubajja mu bwavu biki bye twetaaga one twetaaga bank ezawano nga zigaba nga ziba ziwadde abantu sente zichaginga very low interest. It's a cost of the money or like interest. Yeah, interest. Ziri so high. Actually, chovola abantu banyo bavu the mainstream banks ne badukira mu money sharks. Ba money sharks be ba money lenders. Aduka banka agenda mu money lender n'ekizimbe bakitwala property yonna bagitwala kubanga interest rates za ba money lender tiri asobola zisasule. Era chovola ba tinagga gomu banka yeje batwala banne baamuka abanga. Kyabawola misana we bagenda okusasula abataliwo ng'ebizimba akola ki atwala mortgages ng'azitwala. Now twetaaga banks nga interest ziri realistic kubanga economy yaffe kye tuyita supernormal profits tezikyasoboka kukoleka. Supernormal profits oba amagoba amangi ennyo osobola okugakola nga waliwo scarcity. Suppliers batono, demand nnene. Naye kituli wano kati economy yaffe ekyali nto, demand ntono. Buli lwogamba nti interest eri high kitegeeza nti omuntu ono producer tajja kujja kwewola ssente ezo. Ate bw'anaaba azeewoze tajja kusustaininga kusasula rent na repayment yaki ya loan. Era kivola abangi abeewoze ssente zikoze ki zibalemeredde. 2. Twetaaga insurance. Tetuyinza kubanga eggwanga liyimiriddewo ku bulimi na bulunzi naye nga tetuyina insurance ecovering bulimi na bulunzi. Nze ndi mulunzi wa nkoko, njaluza obukoko obutono okubutunda. Nina n'ente awaka. Nina n'embwa for security. Njaluza broilers. So we need security, like insurance. Abalunzi bangi nnyo bw'alunda season eno n'atuuka okutunda nga tewali katale. Omanyi kibaawo bw'akola loss ng'asooka ayimiriramu. Ng'ate alinda bamugamba nti kati ate ziri katale ng'alunda. Ate agenda okulunda nga n'abalala balunze ng'era market ekola kyefloatinga. Ng'era afiirwa. Akati abantu bagenda ne balima kasooli oba ne balima ebijanjaalo ne bituuka okutunda nga ssente ebbeeyi eri wansi kuba buli omu yalimye. Kati ate season eddako tebalima kuba baakoze loss nga balinda lwe biriddamu okulinnya. Ate bagenda okuddamu okulima ng'ate kubanga byalinnya ebbeeyi ng'ate n'abalala baalimye. So ezo ze cycle mwe tukola kimwe tutambulira. Tulina bano be tuyita ba extension workers. Those are totally useless. Extension workers, they are totally useless. Era simanyi lwaki bafuna ssente kubanga be bandibadde ba advising and bannaye mulime kino mukole kino ne ba advising ku butale ne ba advising ku potentials
Never treat our consultants, the economists. It's a totally useless bunch. You can present your civil servants and a solo bar like Mudachimuna. Asobola okubagoba naye cost eri hayo kuba ate bamuwawaabira ate ne bafuna ssente. It may not be per se nti bayinza okuba useless akuba nti pastor nyize nnyo naye manyi teri abakola kubanga okola kati kiva ojja kwogera mu budde bwo kubanga obudde wakozesezza obudde bungi nze kambayite useless bunch olw'ensonga nze mba nkaaba sokolindeko kati bo baveeyo beerwaneko bonna they are useless baveeyo baprovinge their worth. No, ndi mulunzi wa nkoko doctor njagala ogende otandike okutunuulira ingredients ezikola emmere y'enkoko ng'abalunzi tugula mukene ne batuteramu omusenyu obusonko musenyu. This is adulteration. Poliisi weeri bateknocrats weebali n'abakuuma emyayo weebali ne Uganda National Bureau of Standards weeri naye abalunzi bayinza batya okugula mukene nga musenyu. Now ekiddiridde okimanyi kwe kuba nti bannaffe bannayuganda be batwala ku programu ya kabushenge ebweru bagenda kulambula kubanga bawangudde omulimi nga batuuka eri nga babeera brainwashed nga bafuuka beejenti b'abazungu. Era kati ogenda okulaba wano bannayuganda bali masoya naye baleeta pellets okuva ebweru nga zikozeseddwa soya ziva bweru emmere eva Netherlands soya bamulima mu America n'amawanga malala. Kati kitegeeza nti munnayuganda alimye soya talina wajja mutunda. Ekyokubiri tulina kati baleeta zino simanyi nti concentrates bakuleetera ebiwedde ne bagamba ate bagamba bitabula mu kasooli ali mu buli kimu zola bezani kwenda okulakulanya avukana abakyala banks like interest rates echa insurance nsonga kyendala zola omwaka guno twetaaga okusensitizinga abantu balekeraawo okubeera nga buli kiseera batunuulira by'abazungu nti bye birimu value bye birungi tubaagazisa ebyaffe kubanga omuntu agenda mu supermarket n'agula ekintu nze njagala kikolebwa Kenya njagala kikolebwa Bungereza ekyana takikakaza n'abagwira abajja muno mu butuufu supermarkets mwe bagenda bagula bintu biva South Africa. Olaba ne apples wano nga tusobola ozirima era ziva South Africa n'olaba emiyembe giva Kenya loole ne ziva Kenya nga zeetisse emiyembe ne ziteeka wano. Bread basket ya Africa eyinza etya okuba nti ate importer akati ne tutuuka n'okulya bino ebimere by'abaana biva Kenya soka nga ate wano tulina ebyaffe musome ekya GMO ekyo njala nnyo tusimbeko essiro omwaka guno ekya GMO oyogedde ku bimera etteeka ababaka baliisizza linze President Disaako omukono December omwaka ogwedde ya 2017 yagana Disaako okirowoozaako kikuba oyogedde ku backbone y'eggwanga agriculture GMO ozazinaleka eggwanga. Kankubuulire twali tulina ebitooke wano twali tulina oli Muganda namwe muli Baganda ebitooke embyera biddamanya naye twalina oba Nakitembe twalina Mivubo twalina Nakyetengu n'ebirala Musakala. Kasaba aleeta bino ebiri genetically modified ebitooke byafa byonna ne biggwawo. Emwanyi bwe baleeta ne batandika kati ogenda okulaba kasooli waffe dda wakungulanga kasooli n'ojjako ensigo n'ogenda n'ozisimba. Kati ono gwe baleeta gwe bakola nti ali genetically modified bw'ogula ensigo obeera perpetual slave ogula ensigo era bw'omukungula tosobola kuggyako nsigo kuddamu kugisimba. Nze nsuubira nti tulina kati abakutte bannayuganda obwongo eventually bagenda kumaliriza nga ebintu kyosobola okukungula ogula ensigo omulundi gumu n'ogisimba oddemu oggyeko ensigo ng'ekyo tekikyaliwo nga tufuuse nga bw'olaba nti ogula enkoko egindi Netherlands era buli mwezi oba olina okugula enkoko Netherlands gwe tosobola wano gyekolera mpozi kujemu awo olwensonga pastor kimanyi bulungi kiri ku rekodi na leadinga delegation yagenda ne petitioning wa speaker mu B15 about game o pastor kyayogera bannayuganda makakasa ndi musanyufu nnyo nti president eteeka baali mu aba MP ogwaso agenda okusoma nga balina bye bamuzise n'alizaayo n'agamba musooke mu bikole ki kubanga Uganda teyetaaga game Uganda yeetaaga ebintu bibiri organic fertilizers irrigation na mechanization Africa yeetaaga naye bino simanya ensigo ennyingirire
nsobola okulima omusiri gwange ogwa kasooli oba ogwa matooke nga sikozesezza ebintu ebyawano ne gumpa amatooke okusinga GMO. Dokita bw'oba okirwanyisa ndi mabegawo era nze ndi mwetegefu okwetaaga buli lunaku program ku bintu bya GMO tetugyetaagayo. President mu nsonga endala ze wandiwadde eggwanga ng'ekirabo 2019 oba twagala obulimi twagala eggwanga likulaakulane. Nze Munnayuganda omwakkiriza nti bwe tukkiriza GMO zijje tetulina gye tugenda tutwala ggwanga lino maaso. Musumagenda kati ekirala nze sikkiriziganya na kuba nti batandika okujingirira ebintu kubanga okujingirira bwe kutittidde ebintu. Olaba njagala otunulire agrochemicals ze tulina okimanyi nti zissa obulimi. tulina amalagala mangi nnyo ku market ag'ebisolo naye nga amalagala ago kyegakose galeese obulwadde obumu okubeera resistant. Era natula ku committee eyakola study ku kyetuyita antibiotic resistance nga tulina kati problem ti endwadde nnyingi nnyo ezaali ziwona tezikyawona obulwadde bwasobola okuresistinga. Akati bebasawo betulina be-extension betulina ne bano ba technocrats abandi badde balaba ebyo ne bakola ki ne bagira. Now njagala bwe tuba tunaagaggawaza abantu omwaka guno yes ne future nze ogwange gwa kubasensitizinga baleme kubabba. Naye ate ekirala njagala nnyo gavumenti ezzeewo banka eyo nga agricultural bank abalimi basobola okugenda ne beewola. SACCOs tezikola nga banka era SACCOs tezigenda gaggawaza bantu okujja kubbawaako buno obutonotono okuba nti buli omwaga nti nnawo akasente wenkateeka. Bank esobola okuwa ssente ezeegasa naye ng'ate banks ezo ziri backed up by insurance ti omuntu waba yeewoza essente bwe biba bigaanye nebazanyo omusumba olwaprogramu leero naye nze mpozi kyensaba abannayuganda bategeere budgeti naddala nga ya science and technology ekyolede kirungi nnyo nti minisitule yateekeddwawo. Musumba okimanyi bulungi nti abaana badde ne innovations naye nga tebalina bwe baddukira nino minisitule. Era mujjukira mu campaign nayimiriranga ningamba abantu president abagenda bateekerawo innovation fund n'agenda n'alobinga cabinet n'ateekawo Ministry of Science, Technology and Innovation. Kitegeeza nti bwe tubadde ku zero etwa over 100 billion. So ministry weli lyokusitula budget yagamba 500 billion la allocation ya sector inakwera 500 billion ne badde bakyali recruiting abakozi yakatandika era financial year wedde tebafuna sente zino zibasoose so baba yabagamba 500 billions kitegeeza ati there's something. So ekirala kyensaba kyenjagala okwongera ku kya omukulu village nze njagala nnyo era nsaba welfare creation ne Ministry of Agriculture egende mu kintu kino ekya village banks. Abantu tuteekewo system egula ebintu ku bantu oba welfare creation yebe bigula nga yo mulimi ye agugwe kulima nafuna sente ze government nenoonya ekyokola ki marketing nenoonya market. Naye ekyenjagadde okuba nti ngamba musuma SACCOs wagambye nti bamanirenda batwala ebintu by'abantu babibye. Kakati president lwaki emphasizinga SACCO zino ya muntu wa wansi banka esobola okuwa omulimi ow'amaanyi ayagala billion naye ate omuntu owa wansi abamu tebalina na account bamanyi na bya banka bw'obakwera banka bwabwe obutono bu SACCO omuntu owa wansi twawulemu omulimi oli omunene n'omulimi omutono babona bakontribute to agriculture. Kati bano bw'obawa SACCO yaabwe abawansi beekolamu omulimu nga ono gwe musingo gwa munne tomala genda mu banka ate bureaucracy oyo ojja kulaba nti ne bano basitudde era zikoledde ddala ewala abakozesa tugende mu bamasimu watuwe reactions zaabwe katonya then tujja kuba tuvya ddala wano. Essimu kweri butere ku screen ojja kuba abadde akuba essimu ojja kuba nawe oyogerako naffe katono kale sewo naawe okulaba njogerako naani sewo Zikatule bukana kunongo stage nga bulijjo. Esebo. Batamale kulamusiza nnyo n'omukulu Dr. Kirale Kitanja. Kitanja ensonga zongeddeawo. Naye olina obuzibu bumu okwera president everything ebimu akola ensobi naye ate kuba nkulaye mu mirimu gye Kampala nti ono kibiina ki ensonga obadde zitambuza era takisi wazitereeza awonja kukwebaza naye
mukulu Pastor Male oli musajja mugezi nnyo ne Dr. Mugezi naye ekisudde bannayuganda okubaavuwaza kansukire ku basuubuzi nti leero omusuubuzi asobola okusasula gavumenti omusolo n'emuggyaku omusolo obukadde nga 5 emyaka 2 naye omusuubuzi leero bwagwa talina wadda mu gavumenti gavumenti gamba nti onampadde omusolo gwa bukadde 5 yagudde adda waatya eyo nebeera nga gavumenti emunyuunyuusa talina wakomerawo mu bizinesi n'agwa renti emungi nadda mu kyalo naye nga gavumenti yagiwa ssente ze obukadde obusukka 5 basobola na kugiddizaayo bukadde nga 10. Ensonga endala mukulu Kisanja ebintu ebikolebwa wano bya bbeeyi nnyo kusinga ebintu ebize China. Mulowooza lwaki? Leero olupapula luno lwe twokesaamu olutwala China wano lutuukira ku siringi 75 oba 7 naye okutwokeza wano lwa 2. Wene weebuuza nti kiva ku ki nga lw'enzooli akolebwa wano leero wa 2,500 amazzi obuzzi kati eggwanga awo we libeera lituuse libeera teritambula bulungi. Ensonga endala nti wano twalima vanira abantu ebayingira vanira nga kilo ya 200 ebbanga lyagenda okutambula nga vanira w'abantu batandise okumutundula bagenda adda ku siringi 2,500 abadde ku 10,000. Kati omuntu tasobola kudda ku kintu ekyo era akyusa nze ndabira ddala nga nteekateeka ya gavumenti okwavuwaza bannayuganda obwavu bulinga obupanga obupanzi mubulira limusomye ebitabo mubiina naye omuntu gwe mukolera akyusa bukyusa system n'agikyusa n'agiza eno nze katwere bulwana ku Namugongo stage afunye bulungi abamasimu bandibadde bangi nendoza maigo tujja gifuna gundi olulala olw'esante obudde butweddeko naye besikala waliwo kemadde njagala okwongerako omugwira wajja wano n'akola bamuwa tax holiday bannayuganda twetaaga tax holiday. President bw'abanga ayagala abantu be bagaggawale alagire tewali nsonga omuntu yakaggulawo tannakola na mwezi bamusaba license tannakola na mwezi bamusaba emisolo twetaaga tax holiday baba basobola ogiwa ba foreigners tewali nsonga lwaki teyagiwa bannayuganda ateseza bulungi nnyo asose na kusima bintu byokola taxi zaalimu entalo lwali lubimbi lwangu naye tulina wetutuusizza era industry ejja kutereera emisolo agambye nti kinkotteko nti omusuubuzi bwagwa taddamu kukola ki naye ngaekisinza okusuula abasuubuzi baffe cost interest rate nti banka ziri na interest rate za waggulu nnyo kyovola president ali mu kulwana lobbyinga cabinet Uganda Development Bank ayagala ebinge ewa interest nga eka wansi wa 10%. Ezino ziri mu 30, 23 commercial banks. So abasuubuzi baffe ne baba nti bagwa era banki eno bana bagitaddemu ssente yegenda okuba nti omusuubuzi oyo kyaddukira nekirala nyirale president ali mu kankwekano omusuubuzi aleeta ebintu emisolo aba revenue gye bakyajinga abantu giri arbitrary yo izasalawo zaabwabasasula kyenjagala nze omwo mbadde omusaala abasuubuzi bakimanyi okulaba nti ngamba revenue okusensitizinga abantu emisolo gwalina okusasula abantu wano either officer asalawo nabba omusuubuzi oba clearing agents namulimba nti omusolo $1,010,000 nenga omusolo $2,200,000 eriwe bakyajjako omusolo kwa agricultural input. Ekirala kyenjagala ekya vanilla cost of production ebadde ekyali waggulu olaba nti olwokuba nti balina modern technology akola ebintu nga bakyeyiya bweyiya agenda okufulumya ekintu cost of production eri waggulu kyovola nti twagala obbawa machines ez'omulembe babenga bwafulumya entebe nga wano agifulumya oba emmeeza ng'eri ku ssente za wansi okusinga ebintu ebikolebwa wano agamba bya bbeeyi okusinga yes kyenkugamba nti cost of production olumu kijja ne technology nti wana ogenda okukola kukoza amaanyi onyola wano. That's why president avudde n'omulama ogogwa ebyuma eby'omulembe ekya vanilla kyava wano olumu ebimu byali mutindo bannaffe okimanyi wano post service handling bateekako ku katale nga bw'oteeka emmwanyi abamu bateekangamu amayinja pasita akimanyi asobole okuweza kase ne vanilla post service yalimbi eri ne bamurejectinga ku world market ate ng'ensi endala zetukompitinga nazo nga Madagascar nga zifulumya high quality products. So bannaffe abali mu bulimi tutunule nnyo kye tuyita post harvest handling mu supply chain yonna
tulabenga tumanaginga quality tusobole okuba nti ebintu byaffe bigenda ku katale akensi yonna era tujja kulanga eggwanga lyaffe likyuka mwebale Bannayuganda mukole muleme kulowooza nti bwe munaasaba ennyole mujja okugaggawala bwe munaakwata sene muzisiga mu bannaddiini bwe mujja okugaggawala temujja kusiga sene mu bannaddiini mugaggawale mujja balaba bo nga bagaggawala nga mumwavu bannayuganda bavubuka bannange bannyinaze baganda bange bannabyabufuzi tebabalinda tugende mu maaso okukola weekolere konna baako kootandika mwe gurupu ez'enjawulo ez'abavubuka n'abakyala nga pulezidenti bwe yayogedde abali mu artisan mweteeketeeke nzijja ne ttiimu kasa president anangana nti genda wano nja kujja yatwongera okubawa empowerment programs tugenda maaso n'okusikiringa abaana abawala wiiki tutandika okuwandiika mu centers ez'enjawulo n'abalenzi ne ghetto programs zigenda maaso mwebale nnyo oyo ye Dr. Hilary Musoke Kisanja akola mu ofisi ya president ebisinga obwide byalubirira okukola omwaka guno ne Musuma Moses Solomon Malamo amagezi gawadde bantu bangi mbadde ku social media nekinzamu n'amanyi okubeera nga program buli wenzijjanga mungi supporting my God nkyagalira nnyo ddala bambi I appreciate era simanyi nja kubafunira ebintu ebyenjawulo omwaka guno naye ekisinga kyonna kubasomesa kubayigiriza nakweta program bwezite ezistimulating amwe bennyini abantu ba bulijjo okukola nebaza nnyo bakaba bange mwami abe mukibi gasitawule owekitiibwa gasitawule ntake okulanga mwaleeta telefone no nga basically tuli kukukola so omwaka guno twaffe tutandikiddewo twagala tubakubirize okukola tugenda kujja mu bitundu byo Dr. akyogedde tugenda kuba tumwegattako okubeera nga tugendera ddala wansi ddala ogoberera fogwaffe gwa kugoberera enkola za government so tujja kuba kino tukikola saako n'okubasomesa ne musumba kyekimu so omwaka guno ze mutandika mbagamba ne tukole abavubuka tugende mu maaso tuleme kwenyigira mu bintu ebitatuzimba omwaka gutandise January wuuno bintu bingi nnyo bye tulina okwetaaga so tunatukya mu December ennaku zinabera 365 olumu lugenze ekibuzo kiri nti wezinaawerera mu December kikyona kyusa ku bulamu nayaga nnyo omukyala infamous kyaga nti oteekebwamu awantu fuba okulanga okyusa oleka ebintu byebasanga nga bikyuseeko a difference kiki kyogenda njawulo kijogenda okussa ku ggwanga lyo community yo saako n'obulamu bwennyini ekyo kibuzo kyebuuze era kyetaagisa okulaba nga Delta TV fengaffe ne Westweb kyetugenda okukola njagala ojjukire nti omwaka wegunaggwerako tujja kuba tukkiriza abantu bangi nti mulimu abakoze ebyewunyisa mulimu abakoze ebyenjawulo era nze nataddewo ekitabo nti buli mwaka nga guggwako we have to celebrate those who have tremendously done good jobs okulanga eggwanga ligenda maaso n'okulaba nga tugenda ku level naffe yeegombesa tujja komano tukwatira olunaku olwokutaano era ku nsonga zizimu nkulaakulana guno mwezi guno oba mwezi wa mwaka njatoge nnyo but politics nizo omuwa nnyo obutonjagala gwe kennyini obulamu obukyuke Ssaabasajja Kabaka Wangala abawala abali eyo abakyala nga zisosodde mu myaka nsaba tukole ekintu kyowekoledde n'okifuna nga kikyo okyagala nnyo okitreasuringa nnyo kikunyumira kikuweesa ekitiibwa actually nze natandika okukola nga nina emyaka 9 nali njagala nnika nensaba omuntu ampe bloka 1000 nzimupangire ampeyo nusu 1000 olwakugula nika by then yali ekostinga buli nika ya 5 nayagala nnyo nika ezo I treasure them nazigula ndi mu P4 paka senior 4 nga ze nkyayambala naye nazi treasuringa nazagala nnyo actually kyensaba nti ekintu oba tosobola kifunira mu budde obwo bw'okyagalira kiwa obudde kola kana akalimu akatono akabi oli kanyooma kagenda kutuusa ku mulimu omunene gwewandyetaaze nti nze Sharon wemba nkuba leero bloga ngenda tuuka bloga zigenda kuntuusa okukola big company ekola bloga ate ngenda beera supplier ate nja singawo ne ku ekyo ky'osuubira so temunyooma mirimu omulimu omutono gukutuusa ku kiri ekinene kyeweetaaga Westweb